Eyali minisita w'ebyobulambuzi Mengo Florence Nakiwala Kingi asabye abasiraamu bonna okwenyweza ku nnono z'eddiini naddala mu nnaku zino ezisembayo ez'ekisiibo. Asabye n'abakyala bonna okulonda abantu abalina obusobozi okubayamba okutereeza ensonga zaabwe. Waliwo obuzibu obukulembeze bw'abakyala abaliwo ennaku zino. Kikwate twaweebwa omwaganya okwongera okufuna obukulembeze ffe ng'abakyala bweyongereko obwo obuliwo, naye abagendayo tebamanyi ki kye balina kukolera bakyala. Bino abyogeredde ku muzikiti gw'ettula ewa Ssekamwoya gye yeetabye mu kusala kwa kawungeezi n'asibulula n'abasiraamu. Abasiraamu basanyukidde Nakiwala ne bamwebaza olw'omutima ogw'ekisa ogulumirirwa abantu bonna. Bo abasiraamu ku muzikiti gwa Mariam e Bulwanyi mu Wakiso baweereddwa ebintu omuli omuceere, emisalo ne sukaali okubayambako mu kusiibulukuka mu mwezi gwa Ramadhan. Ne batuwa omuceere, ne batuwa sukaali, tweyanza nnyo tweyanza yegebala kalau fiku. Ebintu bino bibaweereddwa Jumba Haruna Swala okuva mu ofiisi ya pulezidenti ng'ategeezezza nti kino akikola okulaba ng'ayamba abasiraamu abeetaaga obuyambi naddala mu kiseera kino eky'ekisiibo. Mbawe obuwunga, mbawe omuceere, mbawe n'entende. Agambye nti wakwongera okugaba ebintu eby'enjawulo ku muzikiti. Nga ngabira mizikiti abasiraamu abalina obuzibuzibu. Nga mbawa n'emisaala, mbawa ku mitonotono abatalina, nga mbawa ku mpolampola n'entende. Bo abasiraamu basiimye obuyambi buno era ne balombera Jumba Dua. Dennis Chobe ne Afuwa Nakitebe bakusakidde eggulire lino, Club Kedde TV1.